Ali mugulu erinnya yatizibwa bwakabaka bw'obujjenga ebikolebwa mugulu tusonyiwe byonna byaffe nga nafusunyiwa abakola obubi totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi amiina. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Bintu bingi omuzadde byasobola okukola okuyamba mu nsoma y'omwana ng'okumulaga keya ng'omwana okoma weewaka nga alina homework ng'oyo n'omuyambako kumuwa bulamu wano na wali omwana ng'agenda ku ssomero n'okwatayo ekinusu oba kya 5 oba 10 ng'olwo n'omwana agenda n'abeera ate era ng'afuna ekyokulya ku break time. Olunaku olwaleero twagala twogere ku ddiini. Eddiini eyamba ki mu kusoma n'okugunjula kw'omwana? Ojja kwesanga nga amasomero agamu g'abasiraamu ngali endiko olunaku olwaleero erya Saudah Junior Academy wano e Mutungo. Kati olwaleero twagala tutunulire eddiini. Eddiini eyamba ki ku by'ensoma y'omwana ng'ogaseko n'okugunjula omwana? Era nga program nezikokolima okugikutuusako yenze Pamela. Ngenda kubanga ngendako ko mbaana mbabuuzeeko bo bawulira batya. Hello! How are you? Mumpe high five. Woo! Hey! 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 Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abana basanyufu okulaba Bukedde TV nenga ndaba kuba nkufunirayo omukoomu batubuulire nfuneyo ko ne ba Christians ng'ogaseko n'abasiraamu abaana batali basiraamu mu ssomero lino eno basobola batya okwebeerawo ate era ne baba ng'essomero balijjamu ate era nga basoma program nezikokolema butandisi nange Pamela wano ku Bukedde TV. Nfunyeyo wano omwana yesi musiraamu newankubadde ng'essomero liri ku musingi gwa busiraamu. Oli otya? Jendi. Wani erinnya lyo? Francis. Nange Francis. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngojimanyi ani yagikuyigiriza? Headmaster Neseka. Ne kati golu wa dini ki? Ndi mu Christian. Oli Christian? Yeah. Kati buzibu ki bw'osanga okuba nti n'osoma n'abaana nga basiraamu ate nga goli Christian? Tewali buzibu bw'ensanga. Byonna bitambula bulungi? Okusaala osaala nako? Nakoma. Kati engeri gy'oli Christian Francis our father ogimanyi? Yes. Njogere mu Luganda oba ogimanyi? Sigimanyi mu Luganda, ngimanyi mu Luzungu. Kale jogere. Our Father, look at in heaven and love in the name, thy kingdom come. Omwana omuwulidde our father agimanyi newankubadde ng'ali mu ssomero abaana nga basiraamu mulimu n'abatali basiraamu kugamba tulabye wanene ku Saudah bo tebalinamu kusosola. Oli otya ggwe? Yendi. Oli bulungi? Bannange weekwese oli otya? Yendi. Oli bulungi? Iye. Gwe ng'osibye enviiri ate tobisse ku mutwe nsobedde. Siri musiraamu. Toli musiraamu? Kati gw'osiba n'enviiri? Iye. Erinnya lyo? Nasaza Agnes. Naawe osaala? Tomanyi kusaala? Lwaki toyiga? Nanti siri musiraamu. Naye salaamu alaikum. Alaikum salam. Salaamu yo bagikuyigiriza? Iye. Naye ogikubyemu amakoona bannange muli mutya? Tuli. Muli bulungi? Nange ndi bulungi. Tusekemu nga bwe tubuuka. Abaana baŋŋambye basanyufu nenga ngenda kubanga ate era njogerako kono omusomesa asomesa abaana baneeno tumubuuze wano waliwo tulabye nti no waliwo ba Christians ng'ogaseko n'abasiraamu kanga abaana teera kambaveemu ngenda ate era mbeere nga njogerako n'omusomesa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ng'ogiddamu bulala. Munaye salaamu bwekyo bw'olina okubeera. Amanya gosebo? Amanya nze Jingo Ismail.
head teacher wa Saudah Junior Academy. Essomero lino lyennyini lituliko ku ssaawa zino. Kakati head teacher, eddiini eyamba etya mu by'okusoma ng'ogaseko n'okugunjula kw'omwana? Eddiini kintu kikulu omuntu yenna kye yalibadde nakyo. Naye ku nsonga y'okusoma naddala eri amabujje abaana abato, ekisooka kya byonna ebayamba okubeera abaana abagonvu. Omwana abeera ng'asobola okuwuliriza omusomesa kyonna kyakoze atya kyamugambye. Ekyokulala, eddiini efuula omwana okubeera nga muwulize. Nga muwulize eri omuntu yenna akoze atya amugambye ekintu kyonna. Kati okijja mu kiraasi tikya kyonna kyamugamba okukola abeera akikola bulungi olwakutya kuli eddiini kye yamugamba. Ekyokulala, eddiini etebenkeza ebirowoozo kugeza esswala, etebenkeza omwana oyo n'omu okutebenkeza n'abeera nga omutima gwe guli wamu, alina concentration eyo. Byonna eddiini ebiyamba ne kimuyamba okubeera nga asoma bulungi. Abatali basiraamu mubalese emabega? Kakati ku nsonga eyo abaana kikabwe ekityo tuyina essomero eriyitibwa Religious Education, RE. Oyo ali further divided, CRE and IRE. Kati abaana kikabwe ekityo bafuniramu mu CRE. Tubayitira omusomesa n'abasomesa mu CRE ate nga ajja bayamba ku PLE nga bakola social studies. Heddi kyomuwulidde nenga goba ng'oli eyo ng'oli muzadde oyagala omwana wo afuuke ow'omugaso, omwana abeera ow'empisa, omwana tumusuubira wabeera akuze agenda kufuuka ekintu eky'omugaso mu maaso eyo. Niye omwana wo omukuza ng'omwana talina ddiini. Heddi kyomuwulidde bulungi nnyo, omwana taba wa mugaso. N'olwekyo abaana mubatwale mu masomero agali ku musingi nga gwa ddiini saawudde, wabula abaana nga bali ku musingi ogw'eddiini bajja bayigiriza empisa n'ebintu ebirala bingi nnyo. Tugenda kubateera nga tukuleetako ku ne ku bazadde. Abazadde hulire bo okusalawo okuleeta omwana we mu ssomero eriko eddiini kiki kyagenderera oba kiki kyaba atunuulidde. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kakati eddiini eyamba ki mu by'okusoma n'okugunjula kw'omwana? Okay, kati eddiini mu by'okugunjula kati ngaffe abasiraamu waliwo hadithi egamba nti empisa as in empisa omusiraamu alina okuba n'empisa. So kakati omwana agenda okugenda ku ssomero nga agenda kuobeyinga bateachers basanzeeyo ne bagamba nti tebalina kulwana abasira, omuntu alina kulwana asinga amaanyi yoyo akuuma omwoyo gwe ng'asunguwadde. So kati eddiini ekuyamba to prevent yourself. Sebo gye baleko kale nyabo amanya go sebo amanya Kyalimpa Paul. Kakati mwami Paul, gwe olowooza eddiini eyamba ki mu by'okusoma n'okugunjula kw'omwana? Eddiini eno kintu kikulu mu kusoma n'okugunjula abaana. Omwana wabanga akulidde mu ddiini kimuwa abeera disciplined, kale kimuleetera okubanga mugonvu, awuliriza ne kibikula n'obwongo bwe mu by'okusoma. Era Bible ina weyogerera wegamba nti mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera. Kati bano abazadde bo abatasimba sira ku ddiini bo bawa amagezi ki? Nze ngamba kikyamu kubanga ensi yaffe eyo gyeraze oba ensi gye tulimu mbi, ebiseera bino bibi, kale kyetaaga omwana akule ng'amanya eddiini. Okay, mukulu Paul omuwulidde bulungi nnyo nenga mu kaseera kano tugenda kuba nga tuwumulamu ate bwe tukomawo ngenda kuba nga nkutuusaako Ruth Mugarura ng'akuleetera omwana ng'asinkana role model we ate oluvannyuma tukomewo mu maaso eyo tugunzike programu yaffe.